Nzewa so Emmanuel, tuina doctor, Biva Organic Access Building, Baga Road. Obulambuo, buwebugaga. Na baga ambanti, tutadewo, mungabuli jo, we have to have doctor, at least every week, omundi gumugumu, naje na atugulia kwa obulambu. Doctor. Yes, sir. Unakuluwa lino, olibulonji ndiweza. Asina tabu. Okay. Elon sanze ndibulonji. Bakuweleza abantu bange. Yes. Abantu bange batutuukirira wano nga bazze okufuna obujjanjabi. Okay. Bakosa nze nkoye. Ntimanyi. Naye ate obuweereza nze buno bwe nkolera mu programs. Yes. Abaneetaga okunzijjako interview bajja budde bwa kawungeezi. Bajja budde bwa kawungeezi nga mmaze okujjanjaba abantu. Kwanza nzijjanjaba okuva lwentuuse paka lwenvaawo. Paka lwenvaawo. Abanafu abatulaba kutuguno gwa waswa Emma. Yes. Mwebale kugoberera. Okay. Ani mwebale na kumuwagira. Mu mirimo gye gyonna gyakola. Yes. Ejo kutambuza abantu okubatwala okukola emirimo mitala wa mayanja. Okubayunga ku makampuni ya malunji agasobo batwala. Yes. Ngaita mu office ye. Yes. N'okuwagira Biva Organic. Yeah. Mwebade naffe banga dene. Naffe tubasuubiza obutaba kolera bitasaanidde. Kwongera kukola research. Okulaba ng'ebirwadde ebibaluma bifufugala tebiddamu basumbuwa. Okay. Waliwo omwana baamulese. Ne bagamba ssebo ono gwe amujjanjaba n'awona. Omwana yali yazimba ekizimba, yali yafuna tumor. Ne bagamba bagenda mutwala indi yamulongoosa. Ne bamundese ne bagamba tusobola omujjanjaba. Waliwo gwe baali bazze naye awo. Nabagamba naye kakati habba agenda kukola atya biki biki nga bw'omanyi nti abantu bateekamu oluzungu lungi nnyo. Nemugamba sebo, obulamu bwawukana ku bigambo bye twogera. Obulamu bwe bwawukana ku bigambo bye twogera, wabe buli omu aba n'obukugu. Yes. Nasooka mubuuza gw'okola mulimu ki n'agumbulya. Nemugamba kati nze ndi musawo. Mbadde nsaba ompe chance omwana ono tumujjanjabe. Omwana ng'alina ekizimba byonna emisuwa gimwe tutandika omuwa treatment. Bamukomezaawo wano nga bagenze n'omukebera nga takyayinamu inflammation yonna munda. Wow. Ekinyongera okumpa amaanyi nti abantu abasinga bajja wano. Nibasoka ni babusa busa. Yes. Malagabo sanga edagala lya habo na chiropaski treatments. Oba enkola ya na chiropasi tewonya. Abasinga pa ina mentalite yo. Nti edagala lya habo tewonya. Abantu bangi oliaga gamba mtu wala mwabo ato mtu jiwa jakuluwa lila dala. Walone kubale tawano ya loya lwadea hepatitis B. Nebamuleta wano bamuleta nebanga nagamba naye bandagiri de wano mwe mugendo okunyamba ate bangambi dagali ahabo liwaze ekibumba nemugamba kati soko londe ko kimu olwadde ekibumba wozoze ku kibumba ate kyongere ku lwalira ddala nti nedda nemugamba kati va ku bangambi jango tandike treatment tulabe ekiddako tulabe ekiddako nakozesa treatment naterera nemugamba dayo bakukebere kakase ekibumba kyo bakifunctioninga bulungi nadda yonge ekibumba tekiriko kamogo. Yes. Nemugamba kati olabi abantu bangi bafiriza banabo emikisa kati gwo mukisa gwo kubera omulambo ali baguse. Raba abantu bagendera ku bigambo. Doctor. Lero katugere ku kanyama wangu omuntu wange client babuze ibuzo yanga njagala kunambulira kubaita kanyama ke mabega. Oba emabega wa kukabina mayi wagere emabega ido kwaula. Yes, kati ko jakumkumbira ko akanyama ako yangani akanyama akava kukabina akazimba ko kabina baka akazimba ko kabina muntu wa fulumira aze Twitter hemorrhoids oba piles. Umanyi nti obunyama obwo abantu bangi bubaluma. Bangi bubalumira ddala. Bandi tena omwana omuto wano myaka ena ng'akayina. Mama we n'agamba dokita ate obintu bino bisomesa ogamba bikwata abantu bakulu ate omwana wange muto naye akayina. Omuntu omugamba nti akanyama ku kabina ayinza okoza kabeera kungulu. Kabeera ludda. Haemoroids ezo mu kyenda kyaffe ekifulumya obukyafu. Waliwo kitundu kye tuyita rectum. Rectum, yes. Twakisomako. Rectum eyo. Ekitundu ekisembayo koloni. Yes. Kirimu emisuwa gye tuyita haemoroidal veins. Haemoroidal veins ezo gy'emisuwa egikontractinga ne gipushinga obubi bufulume. Gyekwata kuteekamu amaanyi. Omuntu okusobola okulya nti njala agenda kukuleeta. Oyagala agenda mmanjo. Mulimu ne sphincter muscles. Yes. Ebinywa. Ebisiba. Kakati emisuwa egyo singa omuntu afuna obuzibu obw'enjawulo nga constipation okukaluba olubuto. Yeah. Naaba ng'anyigiriza nnyo emisuwa egyo
gitandika okulubuka, gitandika okufuna friction, gitandika okuzimba. Una developing a haemorrhoids. Singa ofuna oina kyogede katika ki? Constipation. Constipation. Eh. Constipation kwesiba kwa olubuto. Ne wesiba olubuto. Normala enako biri nga togenda manju. Togenda manju. Bano malo nakulamba togenze manju. Amba mala ne wiki. Yes. Nga tafulumye. Mm. Nebi bintu bingi ebileta constipation. Mm. Mulimu abamu abana abawala oba bakyala nga ibo abagenze mu periods ze. Mm. Paka lwana zivamu nga tafulumye. Mm. Kakati iyo constipation bojifuna mu kaseera ako. Oli mu periods ze olusitofuluma. Kireetera obubi okwe compactinga. Bwekwata ne bujula mu large intestine ne bumala ne butandika okubanga busemberera ekyenda ekifuluma obukyafu kye tuyitsaire kitamu. Kakati olw'okuba buba buzito wabuweddemu amazzi olw'ebbanga lye bumazeemu buba bukaluba nnyo era bukulubula emisuwa. Bonna agenda okufuluma be bawulya nga bali mu kabuyonjo akuttebwa abaali waffe mu kyala bakwata mpagi. Nga bakutta empagi za toyi. Mpagi za toyi ba side ne side owulira akema. Alajana. Kati oyo kulajana okwaba yekkama mukwekkama kuli obubuganyo fuluma emisuwa giyulika. Kati emisuwa egyo gisobola okuyulikira munda. N'ofuna za tuyita internal haemorrhoids. Oba protruding outside. N'ofuna za tuyita external haemorrhoids. Olina osanga bunyama nga buzimbidde bweru bufulumye. Abamu buleebeeta. Olina gamba buleebeeta. Walola byekozi n'embuzi ze twalinanga ezabeeranga n'obutukulu. Nga buleebeeta bwe butyo. Yes. Kati nga buli bwe butyo. Nga kazimbidde kuli? Wabweru? Aha. Nga kale betela bweru. Unagamba kwenye mba nilongosa mutipi nga kuatila mwela kansumbu wanyo kani mesano kwele ongoso vulunji. Yes. Umanagamba mbuli langa mfuruma nibu mbalo kufuruma budayo. Ibu bene stages zenja ulo. Kati nzo kwa kangolinga wabaa furuma lwe kufuruma. Amula wale wabanga tafuruma nga bubele na yudala tevo vao. Yes. Mwabila wahi inandeza hata labako nga yala vila kubune no dalanti. Kabone kano kenyina, wachi mfuruma mbubinga bulimu omusayi. Mm. Ndaba stenyizo omusayi nga mazo kufuruma. Yes. Oba kupanti, nsanga kwa omusayi. Mm. Kivwa kuchi. Mwinzo kubango ina internal haemorrhoids. Zunga tazimbide na bweru. Kazi just mwela wakara. Mwelimu haba ina ibizimbida dana vitanika no kubaluma. Mm. It's all getting strangulated. Nezi pulinga mu omusayi, negujulamu, negufiramu. Nosanga olinga bwaba atula afuna obulumi bwa amaanyi nnyo nga bamala okuva emmanju abanga gwe bamansidde kamulali. Mm. Ezo naki? Haemorrhoids. Hey. Kati bwe tulaba ekyo, tutunuulira abantu kiki ekibaleeta okuzimba ennyama eyo we bafulumira. Newankubadde tusoose kulaba constipation. Yes. Constipation iyo kayi ereetera omuntu okuzimba wafulumira nedda. Mm. Wawo ne kye tuyita poor eating habits. Poor eating habits. Nakyo kireeta okulwala haemorrhoids. Abantu abamu balya endya bali mu ndya mbi gye batambulira. Bamala galya. Oli alya kuwomerwa, alya mmere emulabikidde bulungi, alya kabandabe, amula alya kubeera otamanyi ne kyalina kulya. Mm. Abantu osanga bakozesa nnyo eŋŋano. Eŋŋano eyo buli lw'ogiyitiriza mu kyenda nga togiteereddeeko lafages. Lafages kiki? Fiber. Ogasemo oluzungu lwa. Buli lw'olya emmere nga togiteereddeeko mmere egigonza oba nvandiirwa. Yes. Nga toteereddeeko nvandiirwa. Abantu balya emmere nga talya nakati, talya bugga, talya jobyo, talya kabeji, ebintu byonna byotabirya. Mm. Talya kunana, sinanansi nayo eri part of fiber containing foods. Nke nanansi eyo bw'ogirya, olw'okuba nti ogirya ebeeramu ebiguwaguwa byalyo era ne bw'oba ogirya owulya nga oluma ebiguwa. Eyamba nnyo mu kufulumya obukyafu nga bugonda. Yes. Ate ne butaluwa mu lubuto. Mm. Bw'olya enva endiirwa wazze tuyita green leaf vegetables. Yes. Ezo ebikoola ebya kiragala ebyo. Ng'obisitiiminze tobisise mu butto mungi abasinga basiika nnyo ne batta emigaso n'otukanga ne fibers tezikyakola oli kumpi enva endiirwa deep frying abo deep fryings ateekamu butto muyitirivu kati emigaso ne gifa tolina teeka mu butto zisitiiminge zirye nga tezinnajja nnyo zijja kuyamba okubustinga enzymes zijja kuyamba okwera ekyenda tojja kukalubizibwa ng'ofuluma tosobola kufuna haemorrhoids. Eyo songe emu okufuna obunyama olya emmere naye nga toliriddeko nvandiirwa osigala nga otolukaluba. Abantu balya ne bamalako ennaku ne bamalako essanduli nga tanywedde ku pure water tanywedde ku mazzi agafa ga bulijjo. Agafa ga bulijjo.
Obama agali bottled oba gafa go munsuwa oba go mu kidomola go fumbi obulungi omunamala ko nganywa juice omparkinge anywa soda anywa biki ninga tanywedde ku mazzi plain water plain water pure water tamunywedde ko yes. Kati ekyo kiretera lwaki kiretera obulabe nti lwonyo amazzi gano gabera absorbed directly mubiri ngatambula mu kyenda nga tegasose kuyita mu processing yonna negara niko gena nga gachi jamo gachi tagula mpola mpola ebadde bikwatide ne bifuruma kyobola mm. abantu bokera kumachia noba nga we manyizo okunywa glass ya mazza agabuguma buluoma loji nga ogena manyu nakaungezi nomala okulya ekyeggulo kyobulungi saa 2 saa 1 saa 3 ogena kweba kasawa zo 5 banya nobo mala okulya ne waita dakika 2 nomya glass ya mazza agabuguma nga tunagena kweba kosoka gena manyu gayamba okutagula ekyenda kigeze ngatambuze mmere gyolidde ne wabira wabantu mmere nga gyalidde fukanga budongo mu lubuto abamu budongo tebamanyi tebazimba nga ko kunyumba za mboni ne ebintu ebikwata mu lubuto ne libanga funfugu nosanga nga kikulemesezza okufuluma kati endya embi okulyanga bwonywa emmere n'ogifuula lutabu erwa nnyo mu intestine ne etwala obudde buwanvu nga tenakolebwako ekijjo gireeta obukyafu obungi okwekompactinga mu kyenda wali maze kulya n'onywa oba wali maze kunywa n'olyoka olya n'abantu ali abo anywa ekipa ya bia ali abo anywa ekipa ya soda ali abo anywa muta n'osanga aso omulamwa gwa stomaka soma kayino kumixinga emmere gyolidde so sigwe kujitabula kati omulimo gwa chemical digestion yabaguse gwe okozesa amannyo ga nogaya mechanical digestion nomanya nti kiwedde n'eri obo bise kijja kuleeta okulwala endwadde okutuula ennyo mutuula nnyo abantu abasinga dola boli atudde mu kifaa mazeemu essaawa 8 nze sosola kunsanga mu ntebe wano nga mazeemu essaawa 8 abamu balekane mu ntebe awo nga batudde ne mugamba kanzije Nengu ya gala kusoka kwetu ula. Muna mali dakika 10 mulese muno tandaba. Na doku saye bintu yola nisanga tefabibie. Mulese muno dakika 10 nemu gamba nina kamera. Bobi bamba nkulaba. Nemu gamba ekintu kyonnabu luwoba otule nyo. Chile to kosa entambula ye mele mulubuto. Kubanga oba wezinze vye. Oba wezinze. Oino kutambula mu. Buluo tambula mu ekyenda kino kitagulula. Ilo bantu batule nyo lectum. Etani kwa kufuka inactive. Yes. Kati kile tito mtu yogenda kufuruma nga ina soka kwe kama, soka kujulamu muka. Soka kujulamu muka. Kile tito miswa jilo gena nga jizi mpola mpola mpola. Chita so luta vila ulu na kurumu. Nene kituwa le banga ni chikina nga o developing over dogo. Yes. Habasi nga wetu gena nwa dezo. Ntuloza ndikia ufu ni alu na kurumu. Wa uinzo kubanga ufu na da emiaka angevi. Na hibu chali kustegi zi soka kukenda mkula. Onkubiranga wayisewe miezo waye kwayogera ko bwaline waswa emate kyenyina. Kujimaye abantu bamba nkubiranga bata kuchano yonga bintu abiyogera ko myaka nga ebiri emabega. Nyabiko byo. Ngama nakubadde no nyaka video arenzo kulaba nga kwayogera ko kyenyina. Omuzungu yakola nyo internet ye. Kitufu ekyo. Kati ekyo nacho kikulu nyo. Berango mbiri gwo keepinga active. Kiyamba ko kutambuza mmere no kutambuza digestive system. Nga ekola bulungi kai ekyo kijja kuyamba otalwala haemoroids ensonga endala eretu okulwala haemoroids poor hygiene poor anal hygiene abantu abasinga tebalongosa bitundu bya kyama bulungi kyobala abansima nnyo baganda bafa abasiraamu bo bakozesa mazzi buli process gyagende manju aina kukozesa mazzi abamu kati abamu atunga engendo mpanvu kyokka yamaze okukola emirimu gya long call yes. N'atula essaawa 8 bagenda Mbale bagenda Soloti bagenda Alila bagenda Sudan kati obukyafu obugenda bukola friction obwasigadde wansi eyo butandika okugenda nga buleetera ekitundu ekyo okubaninga nekigenda nga kisusumbuka bwonagenda okufuluma emisuwa gijagenda gizimba mpola mpola acid zezo reaction egenda ejjawo naera bw'okigoberera obulungi bw'oba teweyongoseza bulungi owulyange bagakusiiga kati n'ensonga endala ereeta haemoroids infection zi UTIs, candida, lwaki ebirwadde ebyo nabyo bicontributinga nnyo naddala akawuka ka E. coli, ekyalo ekiya coli yaako
ne Candida albica ne buleta nnyo ekirwadde kya haemoroids naddala mu bakyala awo bobo basumbwa nnyo haemoroids obwo nga kiva ku birwadde ebyo bwe bafuna infection zezo batandika okufuna amazzi amakyafu oluusi agavaayo bagenda ne gakukuta nga gava mu kitundu ekimu nga gadda mu kirala olw'okuba biriraaniganye ne ekitundu ekyo ne kibeera ne friction ey'amaanyi obukoobo ne butandika okuleetawo irritation kati bw'ogenda okufuluma akabubi ako kaba katandise okufuuka soft kabaka genda kanafuwa ekivaamu nakata nkogera nkazima mpola mpola ojja funa haemoroids oli agambira wachi nzija nje batazigenda lwachi nyina haemoroids banga libweliti nga kiva ko echo nkufuna bulu doctor chaine abakyala okubeera embuto yes omukyala bwobeera olubuto pregnancy eyo ereeta nnyo abakyala okufuna haemoroids olwokuba bafuna pressure eyitiridde omwana buli lwagenda atuka mu second third trimester mu miezi egisembayo okuva ku miezi mukaaga okweyongerayo ng'oli lubuto abakyala bazitowanya ekitundu kya wansi kino n'agamba omwana mpulira ntudde mu bukyala omwana mpulira ntudde mu kyenda lwaki ekyenda ekitandika okugenda nga kinafuwa kigenda kizitowererwa era omukyala oyo oluusi n'okufuluma bagenda okufuluma aba yekkama nnyo olw'okuba nti omwana atutte space nene nnyo ebyenda bisigaza ka space katono ekitegeeza n'ekyusa yaabyo ntono emmere emu erwawo kolebwako obi obugenze ne bwepakira mulekitamu bugenda okufuluma nga bukazi nnyo n'osanga ng'omukyalo oyo bw'afuluma afuluma bukirinnyi ate yekkama nnyo abamu mu biseera by'okuzaala okufuna ebisa nabo bafunirawo nnyo haemoroids olw'okuba nti omukyala bw'afuna ebisa abamu tebafuna babudaabuda balungi abamu tebalina bamulerwa b'okukyala abamugamba nti owaayi abamu baabakyawa n'obbakyawa naye ng'abantu abo ba mugaso kuba akuteekateeka n'agamba owaayi bw'ofuna olubuto bw'owulira ng'omwana atandise okusimba tewekkaka teweepika abamu atandika okwepika nga alowooza kwe kuleeta ebisa n'osanga ng'ayuzizza w'afulumira afunye haemoroids zitandise okudivelopinga ekyo nakyo kizireeta anosex njogere mu luganda ikyogere mu luganda nyamba abakozesa tubaite bali babisiaga abali babisiaga abali babisiaga abakozesa emizi gya Sodoma ne Gomora abamu bakuyita kuvuga mpanka abakozesa emizi egyo enaku zino ate abavubuka bangi nnyo mugenze ne muwabisibwa abantu abamu ne batandika bali mbalimba ne babalowooza nti emizi egyo mwe mujja okufuna obugagga abamu ne balowooza nti emizi egyo mwe mujja okufuna ettutumu ebigambo ebyo bya bulimba dda ku nnono Katonda yatonda omukyala n'omukazi nga balina bye balina okukola ng'ababiri ne katugulu lwaki ogamba nti nze musajja yange kikola na musajja munnange omukazi nkikole na mukazi munnange kijja kuleetera ebirwadde oluusi lw'ejja okwejjusa oluvannyuma abamu bafuna haemoroids olw'embeera bwe ziti abamu oluusi bakikozesa olwa peer pressure okuva ebigulupu masomero mu mawanga eyo gye bagenze okukola ssente n'osanga ng'abamu batandise okukola emize bwe gityo n'ayonooneka emmanju n'afunayo ne haemoroids ne zizimbira ddala n'abo tubajjanjaba era bwe tumala omujjanjaba ne tumubuulira bulungi ekyo bireeta haemoroids bingi ebireeta obunyama obwo okuzimbawo ofulumira bungi bingi nnyo era bwe bumala okuzimba obubonero bungi bw'ofuna osobola okufuna obunyama obwo nga obulaba buzimbye bufulumye oluusi busobola obutafuluma n'obulabako nga buzimbidde munda ze tuyita internal haemoroids ng'ofuna bufunyi musaayi oba ng'ofuna obulumi bungi nnyo bw'ogenda okufuluma olina agamba wone yagamba yali mukyala n'agamba nze obulumi bwe nfuna nga nfuluma businga ne bwe mba nga ndi muleba nga nzaala buba bungi bwe butyo abamu n'agamba nze ntya n'emmanju era bwe ndaba wali bwe ndaba babawandiisa ekigambo toilet mbeera ntyerawo ddala abatayagala nakulya olw'obulumi oluusi bwayitamu abamu bubeera painless nga talina bulumi bwafuna ninga alaba oluusi omusaayi gujja oluusi alaba obunyama obulebeeta obumumalako emirembe okuba nti abamu baswala n'okujja mu basawo ngaffe batubuulire endwadde gye balwadde ne batandika okubeera eyo okwekuniza ekisobola okukuleetera obuzibu totya kugenda wa musawo mubuulira ndwadde gy'olwadde kuba yajja okukuyamba kakati dokita omuntu ayinza okubuuza nti effects buli lw'ogayalira obulwadde buno bale tuli ku haemoroids bwe bunyama obujja obukulira mu kabina obatera okukwata abantu mu kabina so kikulu nnyo ekyo okubufaako n'obujjanjabiza dokita effects zivaawa katugambe nti gy'okoma okubeera ng'obulina n'otabujjanjaba biki byo bweyolekedde buli lw'otabujjanjaba kuwona busobola okugenda nga bukula
Nacho gede kwa nitu kusawa kuleta chetu ita ziso kufuka strangulated, ziso kutani kukujula momu saine negufira mu. Ziba ziruma nyo. Ziso bola okono na ekienda break yacho. Nikiba nga tekiki asiba. Haba mulu siba wakenda liba zirongo sa. Una tuwe chisa nga kitaki asiba break ya fa. Bula ya galo kene manju wata itawe mbili nga ah. Abanga zisubalu zimainge kwa pupupupu hey, nga bia yise muda nga tacha aswa kusiba Haemoroids ziso kutu sakuru stage wetyo Haemoroids wota zijanya ziso kufuka cancer ziso kudevelopinga cancer tumors nizita niko kulete vizimbe vya cancer carcinoma nosanga zivude Haemoroids zato tazo kubatolinga na chi na chirwade chilala cha cancer embera bwetu ne sokutuka ho botazi janjaba sokuleta ebinyo byekendo kunafuwezo Haemoroids vein bizigena zinafuwa sokuleta ekendo kutani ko kuwefula ngofuna je tuita rectum prolapse oba prolapse rectum ekena nekibanga kisokuwefula abantu ko bayita okugwememe inosanga omuntu agwememe nangamba atetwa alijumanye meme kwata bana batoka tyatenze ndi mukuru ngwa meme kiva kuki ekenda kiba kinafuye oso kubanga roge no fuma kyefula ni kikole nkata olaba bwotu kawole Haemoroids no ebirabe bizirete ebyobulabe ezimu ku complication ezitukawo zono no buyonjo bw'omuntu kubaba zigenda zibizimba bigireta oluso bogenza okufuluma omusayi ne gujja jukira mu uli awafulumye omusayi wega tano obukyafu obutasobola kuvayo Haemoroids zona ze kutewo kile cho oluso lukutani kukuvamu. Ugamenti uwenzi ya mwengo izanga. Ziba zi unyo oluso uwezidaba. Ngako. Lobalo esu ulira ngako. Awamu na gamba nki Haemoroids zino. Zinde cho kutuyana tuyana mwe kizosi. Bulikade mbanga ato vede de. Olokubanti wabela wa friction yetali ya uli. Yo. Bizi uvini. Wewa. Doctor. Efya njaba ya mboka jia tuliko. Ndoza wado kubiva wenyini. Awanotobu suka wo. Kubiva organic wabwa ina Haemoroids. Wewa kwa watu fuoku jia. Kupa tukosisa butonde. Tukosisa nacho oils, ezina nacho antiseptic, nacho anti-inflammatory. So kujia o inflammation yeyo, netukuwa nedagari ina laxative benefits, eliso gonzo olubuto, no kubusinga enzymes, ekienda kyo nekidawo nechukwata bulungi, nechitambuza bulungi emmere, obunyama buno obuzimbye, netukuwa edagari obusigako, nebuddayo mpola mpola emisuwe, jabamba gena nebajisala, usanga bambu wakamusa lemirundi yesatu Haemoroids, atezi koma uo. Iyo, tojie wakireta. Guo salamu sazo kukota mkokosi. Eh? Chiringa kukota bobo ti mkioli ya gala liveo. Nyinga tolitadeko dagala. Iyo. Huo yongela kutana. Kati yawe chitukola. Netuku janjaba. Noterera. Netuku ulia nebiyo ino kukulia. Nebiyo taina kulia. Biyo emirimo jyo ino kula. Netuku taina kula. Ngoli mvisela vya treatment. Yeyo jetuwa tukutadeko. Owona. Mwezi gumu. Obo mazoku janjaba. Obo mazoku terera. Abe South Africa ne Tanzania Dr. Biva Jari East Africa na tubunye East Africa ne Kenya tugenda kugenda mwako ogujja yes. Kenya tugenda kugenda mwako ogujja te kirungi twafunye president nga muri mwagalwa wawano ayagala nye byawano Era jabiwero kaminga amaye government ezibera mawango lusize ziremesa Tanzania dera yatutawanyanga na ye omuchalo yobwe yajja tena embera nezigonda mu tachakalu ya nyonga mirembe ja jomugenzi omugenzi yali akadwa kaba yesembera wagera nge Tanzania ne baliyo kaba kuwandi sawa no bagwandi kawalibo ogera kutuka ku hotel wasubu bambego inaka kinana ne kati olaba nti gwanga litambula ligenda itambula lele Tanzania tulitemeke temeke yombodovia chama stand we munafa aliye Tanzania aliye Dar es Salaam oyagala kujja ku Biva organic awotsanga wano mu Kampala tuli ku Lubaga Road zimbe access building yes. Kiri opposite hotel Sojovalo okulirana amafuta ga Olex ni kampuni ozikuwa ku sente ah my god fe wanze baba abatwine wali abantu bayita ba moyo gwa gwanga fe owa edda la lina ikizimbe kye nalanga nga nibangamba yomusajja oyo yako akwa ekyo kibeererako bwerere nimugamba nedda nze mbulira abantu wensangibwa naye mukama agenda ampadde ekisa
nina kusikuva okulira okubanga nange ebizimbe bya nange nange okulanga wange yani go gamati bana musange musange wange wenyini kubanga jana huuza na ku bagami musange wange wenyini kati mubanga ekitali ye wala tugira watu openinga Biva organic facilities zonna ngo kumacha utaanika kumacha paka kumacha tewaba kugala doctor ndo sababu bwede Bingi bintu bana bina yolo ayo luzo kukome wano. Kati kukome wano. Zero musambu tano bili mkaga. Abili munya, abili musambu. Jango mkugu. Omuta supporti inga figo ino kusupporti inga. Dokita mkubwa zoku wanga kambu deka sera kawangu. Olimusa jamulonji. Ndo tanzeni chansi okuwa nawe mbabloga ba wano. Mbabloga benko la gani nabo. Gwe omukuba singo obutampa stress. Nabala bangi labe mulaba nkolagana nabo balaba basajja balungi. Ngola basagola ba ankubide no ngamba ntinjagala nkujje ko interview no labanga nesse. Rusi mbasagala nnyo bokwakulizo. Bungi bugere wetida. Obukwate kino ate sagala TV eki. Nzo muntu ayewe mirembe. Mbanga minjagala tukole budde bwe buti. Kolobo sagala za muntu sibogolira muntu sagala muntu ambogolira sivuma muntu sagala muntu akosa olimirubi kitufu mbere bulungi kaimira.